si mountain. Even sina hill in that sense. Hill. Uhudi. Uhudi. Nononya. Nutandikana kunonya. Bayimiria wana. Bayina. Kwa chintu chitonotono. Wadde mutse twakoze kigambo Jabal mountain. Nayenga mu physical geography. Otuka ku Uhudi. Obato kyagitumye nti no Jabal nti lusozi nti mountain. No. Obo yina kuyiya kigambo kirala nga gwasomye physical geography. Otherwise mu biseera ebyo bwekito kyakozesebwa ti Jabal. Nenga kintu kitono. Uhudi kintu kitono. Ne Arafa. Yasi. Ndintero lusozi mudungalo wenzori. No. Ekintu kitono. Kale yalinnya ku katuuti ako. Naberanga abantu at least abaliwoko wagguluko ngera we yalinnya wali ku Arafa nga basigadde bali bali kasoza bali 12 nga bali mu Lusenyi mu Arafa hadithi mpanvu hadithi ya Gadiri mpanvu erimu ku bitabo by'obusuufi byebisingamu hadithi eyo mu buwanvu bwayo bwe bwasinga okujjayo obuwanvu bwayo ate abashiya tebagimala nayo bali basunni nga basuufi mu buwanvu bwayo mpanvu olwokuba nti mpanvu sigenda gisoma ngenda kujjamu eki awali ensonga mwalimu okujjukiza buli omu wakufa ejjana gyeri omuliro gyeguli kabuli bannange gyeri ebyo nabona nabbi nga ayagala emitima gikakkane gibe n'emigombo ate gyakava ne muhijja mitima gyakava muhijja n'atandika nastaghfiruhu wa natawakkala alayhi mikadde masigimanyi nnyo nabbi yagwogera abange ejjana gyeri omuliro gyeguli kino gyekiri ana kino gyekiri ebibuuza ani byonna gyebiri emitima gibeere mu layini agidde mu layini ayogere ebigambo biri bwe yabimaliriza ateeza emitima egyo yagigamba bwati nti abanga abantu ayuha nnas bantu mmwe n'abawa information yasuka information inna allaha maulaya nze katonda ye mawula wange ekivunulwa katonda ye mukama wange ye mukulembeze wange inna allaha maulaya katonda agamba Allah agamba ani agamba abantu bano kati kitandisikidde ku obukulembeze center of power level 1 awo nabbi atandika level 1 ekimbadde nkibasomesa level zibeera 3 ez'obukulembeze trinity eno temumanyi gyebiri ye trinity otandika theology byebizibu byolina okufuna inna allaha maulaya katonda ye mukama wange ye nannyini buyiiza level number 1 ontegeera wa ana ate nange nabbi ayogera level number 2 authority wa ana maula almu'minin nange nze ate nina obuyinza kubakkiriza nze katonda yaninako obuyinza level number 1 ate nange nze nina obuyinza kubakkiriza kakali level number 2 erina obuyinza ate kubali wansi wa ana awula bihim katunulira ekiraga authority guno si mukwano nti awo yali ategeeza mukwano biki yongera mu maaso otegere context wa ana awula bihim era ekyange kyebatwala min anfusihim okusinga emboozi zaabwe okusinga ebirowoozo byabwe balina ebirowoozo abantu balina ebirowoozo nze nange Muhammad nina ebirowoozo naye katonda ye mukama wange yansalirawo ate nange nze nsalirawo abakkiriza
kyekiri mu kigambo mawula. Wa ana mawula almu'minin, nze nina obukulembeze